Oli ku There is Still Hope, channel y'essuubi. Kale yonna gy'osinzira okulaba tukwetaaga nnyo era tukwagala nnyo. Mukama nkwebaza olaba buli omu alaba twenyika mu ndagaano y'omusaayi gwo okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina. N'ekibuuzo kyenjagala buli omu oba oyina ansa n'ogituwa simanyi, but it is common, kifuusa kya bulijjo ate ndaba tekijja tuyamba. Oluusi oba tuba twerimba, I don't know. Ekibuuzo kyo kigamba lwaki abakkiriza oba abalokole batya nnyo ba agenti ba sitaani ate n'okusinga sitaani. Ekintu kyo waliwo kyegendereza nti osanga omukkiriza nga tatya sitaani, era ne waba asaba sitaani simutya kubanga yatuwa amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misota n'enjabe ez'obusa, bwe byandika n'alireeta. Ali mu nze w'amaanyi okusinga ali mu nsi. Tekyakwanisa kiweeseddwa kinaalaba omukisa nga ayina that confidence era nga gamba nze sitaani simutyako wadde n'aka, naye ate agenti wagi ogeraba ng'omuntu atidde. Ng'otidde n'ogamba kakati ku mukama wooli n'oli otyali. Balimanyi waalisinze okuba kutya, waalisinze oli amusindika sitaani. Naye wabanga amusindika tomutya ate n'otya gwe basindika ng'ate ono ali subjected kw'oli oba aweereza oli, then wabaawo ekikyamu ekigenda mu maaso mu kkanisa. Either twerimba oba tuli mu kkanisa naye nga tetutegeera nti tuli mu kkanisa. We don't know whether we are in church. Oba nga tetutegeera buyinza bwe tulina, the authority we have, oba nga twekaza bwekaza. Bwana tosobola kuŋŋamba nti totya sitaani ate agent wa sitaani wajja n'okankana. Ntera olaba some people, they fear the agents of the devil than the devil himself. Nze sitya sitaani, sitya sitaani n'omulundi n'ogumu. Nze n'omusisinkana kubanga ali mu nze w'amaanyi. Nze ndi kati I'm a pillar of fire myself. Ndi mpagi ya muliro. Yalaga kuno ku kampuni kwazeeko agent wa sitaani. Nolaba omuntu w'atya, nolaba omuntu amera obusungu. Ate nga let me tell you, okumanyi sitaani ono muyaaye. Asooka kuleetera kubala bibala bye. Tosobola kulwanyisa agent wa sitaani ng'obaze bibala bya sitaani. Kati kye tutamanyi. You can't fight the devil when you are soft omaze okubala, you are bearing oba oli kubala ebibala bye. Tekiriyo era okukuba kwerimba kwennyini okuwedde emirimu. Lwaki? Ekizibu ti sitaani ba agenti be akozesa human beings, fellow human beings. Kati oba obayinako obusungu bw'amaanyi. Naye nga bw'abanga ali muffe w'amaanyi, ng'ebyokulwanyisa byonna yabituwa. Kati ate just these minor issues buno bwejenti buno kakuleetera katya to be intimidated nga naamusindise tomutya? That's a big question. The church doesn't even recognize. Naye nga eyo virus eri kuli ekkanisa. Osanga omulokole nga mugumu mu Kristo tatyadde sitaani, tamutiirako ddala ne wamusanga. Naye babagambe waliwo agenti wano maama nnyabo. Ojjala nga omuntu ebibala, omuntu asobola n'okudduka mu kyanya ekyaki erimu beagenti n'afuluma n'agenda. Naye omusanga sitaani omutya nti nze sitaani yawangulwa dda emyaka 20 ku musaalaba e Gologoosa. Yesu yatukwasa ebisumuluzo ng'akulaga tamutya. Naye kitegeeza nti waliwo ebintu ebimu bye twogera nga twerimba, waliwo ebintu ebimu bye twogera nga twekaza, oba nga tetumanyi ki kye tuli, oba nga bye twogerako tetubitegeera. Mukama yeebazibwe. Nga tetutegeera bye twogera. Naye ng'ate bwe tuba tetutya sitaani,
kati buno bu agents bwe kwe twalizannyidde nga tukozesa ebibala eby'omwoyo omutukuvu nga tuyimiridde mu buyinza n'amaanyi ge yatuwa. Nga tukozesa ebibala eby'omwoyo omutukuvu naye nga tuyimiridde mu buyinza n'amaanyi ge yatuwa. Kati in fact obwo agent yali badde nga your practice nga buzze kozannyira nti ye mwennyini wajja omulage nti obadde okola practice. Kitegedde? Naye ate kiri opposite. Kati kizibu okuba nga weŋŋanga oli ng'ate buno bwasososindika bukukaabizza oba olimba. Labaako example y'oli Mama Melissa. In fact, if you recognize that someone is an agent, so and so is an agent, awo waligamba ali munze w'amaanyi okusinga ali mwani ali mwoyo. Ngenda okukubira agent ono mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu. Okitegeera? Ngenda kukozesa buli kibala eky'omwoyo omutukuvu nga nnyimiridde mu buyinza bwe mukusabulire naye akiggyemu enjawulo. Awo tugenda kuba stand and stop. Naye nagamba oyo agent nga n'omukatamu otya shiya ng'otya. Awo walivuddeyo n'omugamba Yesu Kristo Omunazaalesi yeebazibwe n'omukwata ne mu ngalo naye nga gwe munda muli otokota. Nga munda muli otokota. Mwabogera ennimi abazaagala nga munda muli oli maribo shikataya. Mukama gwali munze oli w'amaanyi okusinga ali muono. Mu linnya erya Yesu ekiri munze leka kimwambale. Okitegedde? Kakule, these things are real. Okikola ng'asaaga nga okozeseza ekibala ekyokwagala naye nga tuyimiridde mu buyinza kubanga oyo omuntu tumwagala asumululwe kubanga is just oppressed oba ali possessed. Tumwagala ye nga ye tumwagala asumululwe naye tulina omulaga nti we love you though you are possessed but we need you. Tukwagala. Kati kiri ekiri muli munda kye tulina okulaga nti we can't match with you. Kati ate ekyo tebakiraga physically y'ensobi yaffe. Tujjayo obusungu bwonna, tujjayo ekiruyi kyonna. Omuntu abadde ayogera mu nnimi mariboko n'olaba nga yina jiyinjala ati ogamba owooluganda ate kiki bali kulwanyisa sitaani nga jiyinjala ati kanaliti yonna ng'ezuukuse. Ali kulwanyisa ani? Kanaliti erwanyisa kanaliti. Iba sitaani sometimes atula n'aseka. Entalo ezimu ze tuyita ez'omwoyo tetuzitegeera. We don't understand spiritual battles. Tuvuga nti tutya bwejenti ate sitaani tumulaga nti tetumutya. Ate in actual sense of bwejenti bwasidika kwe twalikoledde practice. Kwe twalizanyidde okwo n'abusindise neyeewuunya n'agamba maama lengera be nasindise abafudde mupiira mukolera okwo training naye bano si bangu. Okitegeera? Naye agenda olaba nga asindise obuntu bwe buli awo tebulina na buyinza mu nsi ya mwoyo ate muliwe muti mwena muli kukankana bannaye tugenda kukola tutya ekyo tyaze mu kkanisa maama ate mwe benyini ne mwekuba mwe benyini ne mukola ki ne mwekuba. So alokole naye tulina katemba atali musasulire. Tulaga nti tulina obuyinza n'amaanyi n'obuyinza mu bigambo. Tulaga nti twambadde ebibala eby'omwoyo omutukuvu mu bigambo
naye nga mu nsi ey'omwoyo tuli empute. I'm telling you. Entalo, yes, we can recognize spiritual battles. Tuziraba entalo ez'omwoyo tuziraba, naye tetumanyi nnwana ntuufu ey'omwoyo mwe tulina olwanira ezo entalo. Abamu tukomekeza tulwanye mubiri na musaayi. This is very common in Christians and believers. Tulwana nnyo kanale. Kati kibuuzo, buzibu ki? Why Christians fear devil agents, yet they don't fear the agent? It's a question. Lwaki ki ekiviirako ebyo? Nkuwadde ensonga naye naawe osobola okumpa ensonga zo mu comment section. Let us discover, tutegere ekizibu kivaawo. Oba gwe tobiraba ebyo. Nze abalokole balina confidence against the devil, and I love that confidence. Njagala nnyo. That is the confidence we must have. Obuvumu bwe tulina obwo, nolaba ng'omuntu alina obuvumu, naye ate bwe tutuuka ku buno obuntu bwe buno bwasindika buno bwe tulina okuzannyirako tukole training, ate tutya. Kakuwa example, mwe abalaba omupiira oba mwe abaagala omupiira oba mwe bannamupiira, ttiimu ekola training. Ekiva mu training okirabira mu match egenda okuzannyibwa. Naye ate watya nti ttiimu wejja mu training ekola nonsense, edda mu kuzannya tebiri awo etiitira ati tugenda kuzannya tugenda kuzannya Barcelona. Bannange bene tutakola training, Barcelona eyo ekuba kasubi n'otya. Naye ate weesunze maaki ga Barcelona sigitya nze tugenda gikuba. Tukano mu practice obwedde oli mu kukaaba tosobola gikuba oba weerimba. Ojja kuba nga bakubye goolo za 20. Katonda bakuyama n'otebaayo akamu oba omaze. Okitegeere? Naye kikimu n'ekituliko wano nti we twalikoledde training ku buno bwejenti bwe tutuuke wali ku match kubwa, oli eyita kubwa 1-on-1, tumulage nti ffe twakola dda training era obuntu bwe wasindika kwe twakolera dda training, era okulaga nti n'obuntu bwo bwonna bwe wasindika baabo kati baweereza ba Kristo baakyukira ddala, tolina gw'olina. You are a defeated enemy. Omanyi Sitaani kimuluma nnyo okuba ng'asindise agent oyo n'ataddayo. That's the greatest defeat the enemy doesn't want. Kankikuddiremu. Sitaani kimuluma nnyo okusindika agent oyo n'ataddayo. Naye takola loosi n'asindika agent n'addayo. Tekimuluma. Aba takoze nnyo loosi. Kakati tulina omulaga nti gwe tolina buyinza. Bwe wasindise kwe twakoledde training, ate okulaga nti tukujooga, nabo twabaziza ku sayidi yaffe. Kati byebimu ku byokulwanyisa ebikutunuulidde biti. Ekyo takyagalira ddala. Takyagalira ddala ekyo. Era kimukola bubi nnyo. Okulaba nga gwasindise afuuse omu ku byokulwanyisa ebimufeesinze. Naye kaakati ffe ekkanisa, Sitaani asindika ekyokulwanyisa kye mu kyaki agent, nituddaawo kukaaba kukankana, ate ffe tetutya Sitaani. Sitaani simutya. Kyokka akusindisemu akantu katono kati kali kukaabya, kali kutagaza, then oba weerimba. So let us change. Ebyokubeerawo mu tutya ab'agenti ba Sitaani tebalina na kye bayinza kukola. Tubotatiridde Sitaani. Kitegeeza waliwo bye wakola ebikuleetedde okuba nga totya Sitaani, kubanga kyogera kituufu. Waliwo bye wateeka into place. Waliwo bye wafocusing bagamba simutya kubanga kino na kino na kino. Kati woba nga ate agent akutiisatiisa, then tula wansi lwaki ate agent mutya, nabyo bitunuulire. Then ojja kuba ng'otereeza ensonga ezo. Abo ba agent Sitaani basindika tulina bakolerako practice nga tulinda ye mwennyini yeereete. Erina okubeera abamanyi bagita Carrington ground. Kirina kuba kisaawe kya kukolerako training. Kitegeera ageze yeereete ajje mu match
benga atakwatayo akati gamba Yesu nkwebaza olw'obulamu bwompadde mbukuwa era omulokozi era mukama waawo saasira obutali butuukirivu bwage bwenaze n'omusaayi gwentukuze okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amina era amina ddala. Kale ndowooza kanneetoloolemu katono nnyo wenkomawo bingi bye tugenda okuba nga ate twogerako. Shalom. Webale kulaba There is Still Hope. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 47 oba ku 0761 08 83 15. Osobola n'otufuna ku email eya tshitv74@gmail.com. Eno ye There is Still Hope, channel y'essuubi.